Jackson Bitehama, ssentebe w'ekibiina kya Puntisef ekibataba, atugambye nti basisinkanye n'omukulembeze w'eggwanga Yoweri Museveni eyabasabye boogere ne bannaabwe bakomye okwegugunga kwe baliko kati okuyingidde sabbiiti 2 nambirira. Lukiiko lwe lwabadde ne pulezidenti eggulo, oweekitiibwa pulezidenti yatuyise era n'atugamba ngu essente zino zigenda kulabika omu second quarter y'omwaka gw'embalirira guno. Ono atugambye nti Pulezidenti Museveni yabasuubiza nti bajja kusasulwa mu mwezi ogw'ekkumi era bw'atyo n'abasaba boogere ne bannaabwe baddemu okukola. Era awo we basazeewo n'atugamba tulina kukomawo tukole. Kati ku lw'essuubi eri tulina ne obumanyirivu bwe tumutegeddemu ne tugamba katugulewo, era abantu basazeewo ne bagamba ku goodwill gye balina ku pulezidenti kabakomewo bakole. Kati oluvannyuma lwa ttabamiruka bano gwe batuuzizza ku ssettendekero lya Makerere, bano bassiza kimu nga nkuyege era bakuddamu okukola olunaku olw'enkya. Wadde nga kino si kye ky'okuddamu kye babadde banoonya, balowooza nti ku mulundi guno Pulezidenti Museveni ajja kuyimirira ku kigambo kye. Naye tulina essuubi kaakati engeri pulezidenti yakiyingiddemu ng'ayagala kukitereereza ddala, tujja kuba nga tutuukayo. Kati yatusabye emyezi 3, emyezi 3 eno yakumuwa akabanga k'okwetegereza. Olwali mu lukiiko olubaddewo leero olwa bonna nga lumaze kufuna ebintu ebyo byonna, era nerufuna obumativu nti ebintu byaffe byonna bigenda kukolebwako, ensako yaffe egenda kwongezebwa, ate n'ensimbi zetubanja mabega zigenda kusasulwa. Guno si gwe mulundi ogusoose nga bano beekalakaasa olw'ensimbi zaabwe, bazze nga bapondoka oluvannyuma lw'okusuubizibwa okusasulwa wabula ne kitatuukirira. Omwaka ogwedde Pulezidenti Museveni yasuubiza okwongeza omusaala gwa bano era kino ne kikolebwa bajeti y'omwaka gw'ensimbi 2015-2016 bwe yajja nga baweereddwa obuwumbi 5, wabula n'okutuusa olwaleero tebamanya nga buwoomi bwa nsimbi zino. Kati ekyebuzibwa kiri nti ku mulundi guno bano banaafuna ensimbi zaabwe. Uganda erina amatendekero ga gavumenti 6 okuli Busitema, Gulu, Kyambogo, Makerere, Mbarara University of Science and Technology ne Muni. Zino zirina abakozi abatakwata nnoni abasukka mu 4,000. Jocelyn Nakibole, Eric Wakabi, WBS Amasunsule.